abama ulire abenja uro abavude kutivye zenja uro okudia okwere kila isima chairman babanga tanaba kujia omkisa gubade kugwe nsababa bloga mje tutandike tuogere kumunafi itemu kekuansi omukoro obugusobola okutambula obulungi tusaba busabi kwa isima mwebale nyo edimiza ya sebo genda masu nendeva sanyo anko wangrafika anko balam atulandi senyo nga kwa bloggers wanotina wa bloggers zivanchi neba youtubers zivanchi abako zomole mwonele nyo okurela ntino vanda Uganda tufuna information etufu mkateli edited nenebaza abayimbi mwena badnaba ulire mwena abali mwiti evienja uro tingafu wa bloggers omulimu kwa blogging kwa tandika kunyo mbebwa nzebanja abambi samwe gali na tutandika nesa wazi omulimu ila nebaza vanda Uganda mwema lukuwe lukaminga nensaba once again Allah awe omugenzi echumulo echemirembe peke peke joli muganda wange guma muganda wogo waleta mblogi Allah watu wasazeo na ye chimuji akasimo kwa wangu vide nsobabi okubera antino nduka netusa obubaka guo yes babloga zavali wano banji abamti babamanyi abamamanyi nsababu li muntu agenda kugera erinya lye honorable segirinya Muhammad nawe tatu uli bloga Mkula musiza, maximum respect. Yes, nsaba ntandikewa. Jangu wano, oyogerebo ogezili nyaryo, otole salamu. Sigira wane wali microphone. Assalamu alaikum. Elinya yangu eva mpita Sarah Henza, abasinga ndoza lomani. Simanyi ingeri jatutuse wano, cheo mwenyeso kuwanga tuli wano, batu ya here, oxyblaze. Yes. Isima atwagadde kyekigambo kyensobola okwogera nti isima buli omu kuffe amwagadde mu kiti kye isima atwagadde era ninsaba Allah mugaziize entanda ye omwe n'ekiwumulo ekyemirembe Sarah, Hadija Kigozi. Nova Dubai, Okuja Uganda. Abantu abasinga bantegeeza. Tusabye kwogera bwogezi mannya. All right. Bambi tuogere bwogezirinya nakutola salaam kima. Kana gotako. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amanya yenze Abdul Sempija from Delibada. Bana mishalo ni shala dala. Amanya gang yenze Alan Cruz. Shalo ni chais. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya yenze Pizikilak. Allahumma ghafirahu wa rahamahu wa sukunahu fi jannati al-na'im. Kitalo nnyo kitalo ddala. Sigenda kwogera bwogezi mannya gange kokka nga abasajja batutta. Twayingira omulimu guno gwa blogging nga tuli ku saidi NRM. Fa abandi badde babeera very protective one. Olaba abantu abeeyagalira mu gavumenti nga tebalina na muntu abakyaye. Isima avudayo n'obulumi ku mutima ta protecting ibwa. Era amanya n'eddoboozi bampita Calvin Kayanja siri mu mativu ku lwa gavumenti eno engeri gye tukuumyemu ng'abakuloga bantu. Kakalamu ajaso kayogereko keri. Kakalamu mpola. Kakalamu jangu. Kakalamu asobola. Wenjogera tata wa Ismail ayingire kidala ye muzei gwa badayo geranga ko tata wa ngoma tabuliki tusaba allo ekitibwa kunyweze kigambo kufirwa mwana kigambo kinene nyo
Bana tusaba kakati mgeni maso nga mogela manyaga mwe speech. Zanero, the final channel, nga neva zokola no mkulu yisima. Mitambo vya mpe deko, yuwa nne Muganda Kakalamu, Simanyova, asoboro kogela, Kakalamu. Kwata wanami. Omwami yonamita Kakalamu, soko gira mboti, abakungu wa mwrawe, sembera wanugoti. Tasobora kogela, obomu kwano kwa wade alina, no musajja, kutuze okuwele kira mchiti wajoja ichuli. Muna musonyi watasobora kogela. Divorce. Amanya zedi wash matovu wa akura nungu kutuwa kuita celebrity trap yuchi. Amanya gange zero superstar. Chitalo nye cha manafe small access. Tusaba mukama amwechi umuleche mirembe. Amanya viki akura nungu kutu viki exclusive. Chitalo nyo cha mkanda small access. Yes, banange tulibanji obulayo bozo. Basaba ne banyabo nsaba edakike tanzo.